Kwanizanya mukono kwengisenga lwetu ndagala don't forget to subscribe olema tekuswabiddako kakati mikono jayengenda kogera ku ddagala elifunza eddagala elifunza ojafuna enkoma mawanga ojisumbuleko ebikuta ebyo obitokose amazzi ago egamala okujja bulungi ebikuta ebimala okujja bulungi odira amazzi ago ogatawaze gafunza ekirala osobola okufuna cloves n'ozinyika amazzi amazzi ago n'ogatawaazanga oba osobola okufuna kibwakulanta kamunye ebikuta by'enkoma mawanga mbyogeddeko n'obikolanga wenkugambye okitegeera mukwano bweyagala ofunza emana oba funa hani osiigengayo mpola mpola okitegeera oba osobola okukozesa kamunye osobola okukozesa kamunye n'omufumba amazzi ago n'osiigangayo nga w'obumbabumba ogibumbabumba mpola mpola okitegeera mukwano oba osobola okufuna ebikola bya amapeera n'obitawaazanga osooka bitokosa n'otawaaza amazzi ago mikwano gyange mwebale kumpuliriza don't forget to subscribe lemate kuswabiddako mbeere bulungi mweraba.